Bulonda banga njogera ku TV wano ate nolaba ye bintu nga bino. Kakati ono muwogo gwendimu abaana abato mu biyige. Program Omulimisa eba etumbudde. Twogera ku nsonga za kwekulaakulana bulimi n'obulunzi. Edward Serinyambaawo buli lwakutaano wano okugikutuusaako era ne leero nzize. Nze naganji kutuusiza mu ddiiro lyo ng'oli ku ssowaani ey'akatogo ka muwogo ng'ono gwendimu ng'olya onywa ne katunda. Nitandika okukubulira ebintu ebiyinza okukyusa obulamu bwo. Nkakasa nti obulimi busobolera ddala okukikola kubanga sigwa agenda okusooka bangi babukoze ne bakyusa obulamu. Kakati nno nkyusiza essuula ndeese muwogo. Kati muwogo omugyamu otya ssente kye tugenda okutunuulira olunaku olwaleero. Njagala ogoberere bulungi ebintu bino gwe yatandika edda okumulima obeeko byoyiga byogenda okwongerako. Ate gwe atannamulima zuukuka oba oliawo otandike. Si nsonga oyina ettaka tolirina gwe tula butuuzi omanye muwogo ogenda mulimu otya omufunemu ensimbi. Saba tukwaniriza ku Bukedde TV akulaba yeegomba okumanya kumanyago era wano tuliruddawa. Neyanziza nnyo neyanzege Bukedde TV. Amanya n'eddoboozi mpitibwa Balamaga Ivan Waswa. Wano we munsanze ekyalo kiyitibwa Mpoma. Era wansi wano kirimu emiruka LOC ez'enjawulo naye wano wayitibwa Kituba. Mpoma Kituba. E district ye Mukono. District ye Mukono. Yes, sir. Oli mulimi. Yes, sir. Ndi mulimi. Nizo kwa kwefananyiriza nina jemba date nkumanyidde awalala. Yes, sir. Nakwato yogedde eyo. Ndate oli engineer. Firu die ndala ndi engineer ndi architect yakola chuo consultant architect ye mukubi wa plan zino ziba kwatira abantu omuntu agala okumanya lwaki mu byonna wasarawo kutandika okulima muwogo emirimu gyakendeera mu sectors zonna so okwongera ku mirimu ejo tulino creatinga we ebirala kusobola okuba ne continuity mu bulamu. Nota tunodia kintu kimu. Yes, sir. Kati nze genaje ekirowoozo eky'okutandika okulima muwogo ekika kino ekya Narokasi. Olina omutandika ddi? Muwogo ono natandika okufuna ebirowoozo bya muwogo mwaka gwali gwa 2016. Kati 2017 nembiteeka mu nkola ku scale ntonotono okutuuka kati ku scale gye tuliko. Scale ntonotono gy'oyogerako yeetya era kati oli ku scale ki? Okulima muwogo ono natandikira ku acres 3. Nengenda omwaka bwe gwaggwako ne ntuuka ku acres 9. Kati acres 9 ne zidistributinga acres 12.5. Okutuuka olwaleero tuyingira kumpi acres 2.8. Z'olina ez'ettaka oba z'olina eza muwogo? Muwogo ng'atuddeko. Ibyo nga tebikkirizika. Batugamba muwogo wa mirimu eyo musoroti wa wayo mu North bwe bayina ebyo bwe bityo. Faamu endala erina Kasajja, Kasenene, endala eri Ngogwe. Endala eri Nyenga, era yonna tujja kuba twetooloola mu tulabe. Kati wano we tuli waliwo obugazi bwenkana ki? Kati wano we tutudde tuli ku bugazi bwa eka 9. Ono muwogo aliwo yenkana atya? Muwogo ono gwe tuli mu saawa eno akyali ku level ento ali mu myezi 4 naye ekirungi kya muwogo ono nti ali so promising era ne wetwogerera wano kati kwali yatandika okusuula emmere kweri era bwe tunaagezaako awo tujja kugirabanga kweri emmere ku myezi 4 abamaze okusuula emmere efaanaganira ddala yenkanankana n'engalo zange enjala zino nga bw'oziraba abakwali era akuwa ekifaananyi nti eno mmere si mirandira. Kakati abantu bafuna ebirooto by'okulima aye n'ebyokulima bingi. Waliwo ebitooke, waliwo ebijanjaalo, waliyo kasooli n'ebirala. Lwaki mu byonna wasalawo n'otandika okulima muwogo? Muwogo yemmere yokka gy'osobola okulima ng'ogirya awaka ate ng'ogigyamu ne ssente ate ng'efuna okusukkulumako ku bika by'emmere yonna endala kubanga kyo sijja kulimba nti muwogo afuna okusingala amatooke.
afuna atene emigaso gya muwogo mingi ko kusinga emmere yonna endala mu Africa yonna. Tulituka yeyo ne tubala ekibalo ne tulwa muwogo bwakola sente. Yesebo akolera ddala sente. Lwakuba nti yeetaagamu obugumiikiriza n'okusoomoozebwa mwe kuli kungi n'okufiirwa kubanga bw'oba okola bizinensi kati ffeno muwogo tumulima ku skeelo ya bizinensi ya commercial. Si ya kulya buli kyokka tusobola kuliisa abantu ne bafamire yo ne bwe kinaaba kyalo tusobola kiriisa muwogo ono yenna nekimulya nakimumalawo mu lwiiki emu oba omwezi gumu tekisoboka so aba asuse kati tuba tutunuulira okugaziya. Okutandika okulima muwogo neetaaga ki? Okusooka kwa byonna okulima muwogo kwangu nnyo ate era kuzibu naye ekikulembera obumalirivu okwekkiririzaamu n'okwewaayo. Waliyo omumalirivu atewaayo? Waliyo omuntu amalirira naye nga tasobola kwewaayo ate aba amaliridde kyolo. Edward kankukube ndabe Katonda n'ajjayo embazzi naye ne weetekawo woti n'omutunuulira n'agisuula wansi. Naga tokinsanzeeko kimuberedde kizibu. Awa kanjisuula awo naawe tampola mpola n'agenda okwewaayo n'obumalirivu kati obumalirivu kwe kutema oli asobola okujja nga yeewaddeyo. Omuzungu kyayita persistence and perseverance obumalirivu n'okulemerako kyekyokka byewetaaga kati maze ofuna ekirowoozo n'obumalirivu mbunyina n'okulemerako nja kulemerako. Weetaaga ettaka bwe mba siririna si kikulu nezirigula siririna. Yesebo era osobola oddipangisa. Waliwo amataka mangi nnyo nga tulina abakadde kuno abataka abaluddeko era abantu bangi n'okutaba kuno n'ebitundu ebirala byonna ebirala ebiriraanye ate bonna banajja mukono nedda ssebo. Era osobola okugenda n'olaba omutaka asinga ettaka eddene ku kyalo atalikozesa lyonna kubanga ayinza okuba n'ente ayinza okuba talina nte ayinza okuba nebyakolerako obulusi nga talina katuli naffe kuno abataka ng'osobola okugendayo n'oyogera naye n'omuwaayo abaana abaagala okutandika abatalina busobozi bwa ttaka kuba kati kuno nze nina abaana bangi nnyo abavubuka benyambyeko ne mbawa amagezi ne mbasaamu ekirowoozo mu kifo ky'okubeera mu zi centers eziriraanye wano nga tebalina mirimu gye bakola oluusi bakoola wano emmere oluusi ne babeera mu kusimba oluusi ki naye emirimu egyo gituuka ekiseera ne gigwako kuba giri sizono kati ne babeerawo nga tebalina byakola naye nasalawo noonya abatuuze ku kyalo abalinako ettaka eddene ne batakozesa lyonna n'oyogera naye ne bakupangisa ettaka ku lw'abaana abo era n'oba distributing nga n'obawa ekitundu n'obagamba mukolere wano bye munaaba mugyeko nja bibagulako so n'obaagazisa kakati olwo ettaka alifunye liyinza okuba erirye liyinza okuba erya mukadde we ayinza okubapangisiza. Kituufu nnyo kati ettaka bw'omala okulifuna tuliteekateeka si kufuna ttaka n'okwata enkumbi ey'omukono n'ojja otandika okusima nedda ssebo. Ettaka oyinza okulifuna ewantu nga waliwo emiti ng'egyo gye tulaba egiyimiridde eminene nnyo tulina okugirawo ddala emiti. Waliwo emiti gye tujjamu for instance kati nga bw'olaba kalitunsi n'emiti emirala lere gikola ebisiikirize ebyagagadde ennyo ebitasobola kukkiriza mmere yaffe kubaako bulungi n'okulemesa tractor okukola kubanga bwe tuba tutegeka ennimiro bwe tugenda okusimba muwogo ono muwogo ono akulira mu bungi bw'ettaka nga buwerako so weetaaga okukabala weetaaga okukabala ng'okozesa tractor ate tractor singa onoogireeta ewantu awali emiti egisusse obungi tajja kuyamba nakyekola kubanga emirandira gy'emiti egyo gimenya enkumbi. Kwegamba message eri nti olina okukabala obulungi kati ky'onookabaza kiyi kyogera kinene nnyo ku kyogenda okugyamu mu makungula kubanga ono gwe tulima kino ekika talwanagana na mbeera mu ttaka taga kusanga birandirarandira ye bw'aba akula ayanjala akka ate n'atambula kubanga awanvuyira ddala n'akola futi bbiri kati bw'aba okuwanvuwa okwo buli lwatambula n'asanga ewakaluba ng'akona teyeeyongerayo era ojja mmusangako ngo buno bumpi nnyo bwe buti kwega bwe ziba enkoko eno broyira yesebo ate abala nnyo era ekikolo okisima n'okisangako eminwe nga giri wakati wa 30, 35, 4.